Mugolokoka mwana tugolokoka. Nakwabiri mwana wange. Kitange bano abanga ab'enkima kabakube engalo ez'amaanyi ennyo nga beebaza omwana wo. Omwana mukubire engalo ez'amaanyi. Bawana ba mwana wange n'abeewange mukube. Ssebo taata muwala wo njagala okumwebaza mu lujjudde. Mwana wa ddadi weebale kwagala nsi yo, weebale kwagala ggwanga lyo, weebale kwagala kika kyo, weebale nnyo okukuuma enviiri z'ekika mulamu. Mukulu tumwebaza. Omwana ono. Naye nno taata kkiriza na bano. Kambakwateko mu ngalo nabo mbeebaze. Ekyamazima omwana akumye enviiri zaaki? Z'ekika taata. Awo yeeyanza ki naawe? Omwana ono. Akakadde nako bakeebaliza mu bantu. Ogambye otya? Muwadde akakadde ne yeebaza nako bakeebaliza mu bantu. Omuvubuka omutambuze. Wangi taata. Oli wa ddiini ki? Kitange tuli basiraamu. Okimanyi nti naffe tuli basiraamu? Ye taata. Aa, obusiraamu. Ye taata. Bukkiriza okulimba? Tebukkiriza. Bugamba nti okulimba alaamu ne bw'oba osaaga. Layira ddala ng'osobwejjana. Mungu ladde okukubira wano okufiira mu kitooke kya gonja nga n'obukuba butonyerera. Omuwadde ki? Kakadde kaaki? Aga Mungu. Ndayira aga Mungu. Bano bonna mbawadde ebbaasa nga buli emu erimu akapapula akakadde. Sikulimba taata. Obupapula bwa kumu bukadde. Ne taata. Mbadde mmanyi oba mutye omuliro. Bizibu taata. Bizibu nnyo.